Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Supiriyano Kizitulwa ng'akubiriza abakristo okubeera n'okukkiriza ssaako okukolera emirimu nagye babeera nga baleera kristo bwe yakkaatiza eky'emirimu ku lunaku bwe yalabikira abatume be. Mu misa gyakulembera okukkiriza Yesu Kabaka mu Kampala ng'ayambibwa kukwana mukulu w'ekigo kino Monsenyori Yali Kaluma ne bannaddiini abalala atongozza ekibiina kya St. Matthew Catholic Community nga kino ky'abakozi ba banka ya Uganda enkulu Abakatoliki. Charles Malinga yalondeddwa okubeera ssaabakrisitu w'ekibiina kino oluvannyuma abatiza omwana owa Arthur Kiwewa gwabuddemu erinnya erya Spriani. Wategeeza nti okuyingira mu kibiina kino olina okuba ng'ofuna amasakramento. Amemba okuyingira oteekwa kuba mukatuliki ate nga era otuukiza amasakramento. Tusaba abalala bonna batweyungeko tusobole okutambuza ekibiina kino. Tumanyi nti n'ebibiina ebirala gye biri olwedde nga KCCA, URA nabyo tujja kutambulira awamu tusobole okutambuza enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo. Ate Kardinali Emmanuel Wamala ayimbye emisa ku Ekereziya Bugonga mwagatidde mmeeya w'Entebbe Vincent Kayanja Dipo ne mukyala Regina n'abakoze omufumu obutukuvu abasabye okuliisa omukwano gwabwe basobole okugenda maaso n'okujaguza. Ategeeza nti obufumu tebusobola kuwangaala nga tebuli mu mukwano. Ye President Museveni mbaka w'omusomeddwa Minisitule y'ebyobulamuzi Maria Mutagamba akubiriza abafumbo okweyisa obulungi basobole okunyumira obufumbo bwabwe. President Museveni mutuuze mu ntebe era mmeeya ye mukulembeze we. As young people, you will together achieve much in your lives. You make a strong force as you take part in the important process of transforming our society in your different occupations. Abagole abawadde ekirabo kya nsimbi obukadde butaano oluvannyuma abagole bagenze ekakakamisawo kya kwikiti ne bagola abagenyi baabwe kigongo sibalamu n'ebirungi sibakusikidde gule eno ku Bukedde TV1.